Ekkanisa ya Victory Covenant eyena mungona egasa emigogo gy'abagole 14 wakati mu kubafalasira okukulembeza Katonda mu bufumbo bwabwe. Bishop Herbert Buyondo atwala ekkanisa atangaziza ku kigambo bufumbo n'amakulu gaabwo. Kwe kulaba ekisooka ng'abantu beetereza wakati waabwe ne Katonda. Ekyokubiri kwe kweko meetinga eri omwami n'omukyala. That commitment ebirayiro ebyo bakuba bye bireeta okubeera omuntu nga yeesiga munno ekisukuuma. Kibabaddeko mpozi n'ekisembayo mu kyo kituwa ebibala ebituufu ne planning entuufu kubanga abagole tubano bali gestalinga mu government abo kitegeeza nti bamaze okutegeerekeka nti bafumbo era n'abaana baabwe ffe tubawandiika oli mu biwandiiko bya signing atubuulira ina abaana bameka bamusanze nabo naye azze na bameka nekitegeerekeka era ne tubabuulira nti tubasomesa okusobola okutambuza obulamu obusukkuluma ku bwa ssekinoomu oba okusinziira ku single life gye babaddemu. Omusumba Buyondo asabye gavumenti okussa akawaayiro mu tteeka erifuga obufumbo busobole okulungamizibwa mu mateeka. Tteeka litukkiriza kuyingira mu nsonga z'abaana abafumbo nga batabuse naddala nga batuuse ku leve y'okwagala okwawukana ate ng'etteeka litukkiriza okubagatta. Kati yao fetusa ba government parliament na dula parliament zisabye memba wa parliament we kitundu kino eteke eryo eryo bufumbo baiteke mu amanyi fa ba kristayo twetaga mu akawairo akafi akatuwo obuyinza obwekolya ku nsonga za fezo bufumbo nga sharia law abasilamu bwe bawo obuyinza ndiba ingira mu nsonga be basobola okusalawo omwami n'omukyalo baba sobola kwaugalo bati basobola ekyo kubiri basobola n'okugabanya ebintu ebyobusika in case ng'omwami abadde talaamye basobola ekyo kikulu nnyo mu bufumbo. Omubaka wa Lubaga North Haji Abubaker Kawalya atendereza omulimu ogukoleddwa bannaddiini okukumaakuma abantu n'okubalambika obulungi nga bayita mu kulyowa emyoyo. Kuli domestic violence, domestic violence. Amaka galimu obutabanguko, n'ensonga yennyini gye tuliko olwaleero okuba tulina abagole abagenda okugattibwa olwaleero. Katutumanyi nti ensi gye tulimu kati abasajja bawasa basajja n'abakyala bawasa bakyala. Tusobola kunasimba mulimu gukolebwa. Buli awo yandikoze ekikyamu. Omubaka Kawalya agamba nti wakufuba okulaba ng'amateeka agalambika obufumbo n'abantu bonna nga gassibwa mu nkola. Private members bills zajja dda naddala ezikwata ku bufumbo tunuulira waliwo ey'omwenge waliwo n'endala nyingi nnyo ezoogera ku bwetwaze bw'ekkanisa eza Kawalya agamba nti wakusisinkana bannaddiini mu kitundu ky'e Lubaga okuteesa ku bbago ly'eddiini eryaleetebwa omugenzi Father Lukodo. Asiza tufuna okufuna akadde bo ng'abasumba abantu alaba ku situation ya Lubaga North omuko abaweo polisi ze tugenda okuba nga tukaanya okuba dembe lyabwe mpaka paalamenti ebirowoozo byatwala mu paalamenti birina okuba nga ebirowoozo by'abantu. Ate abamu ku bagole abagattiddwa basiimye enteekateeka eno ne beebaza omutonzi olw'okubatuusa ku kkula lino. Nagesitisuubira era nebaza Mukama nebaza ne chachi yange ya Victory embeereddewo mu buli kimu ennyambye mu buli mbeera era nkubiriza abawala abali eyo bannange si kirungi mwana muwala kwegaba funa omusajja omutuufu omusajja ajja mu birooto byo omusajja atya Katonda. Ndi musanyufu nnyo nnyo nakulwaleero kuba ekyange kikutudde eri abavubuka bona abali eyo abatanaba kuwasa abaddamu kino kiri kamalize kino bannange basaba muveeyo muleeta muwase ate temuwasireeyo mu gundi eyo mukukutu wabula mubaleeta mu kkanisa.